the head of government of the Republic of Uganda, so help me God. Nasanga omukulu yali ebweru Idi Amin olaba nga tuse n'ayingira. Mukulu n'ampita nanga nti edirisa konze wangi kiwedde. Konze mukama wange ki nti tumaze obata amaze genda. Konze Katonda yeebale ssebo. Naawe webaza bwebaza amangu ago. Yateze obata nali mwagala. Kakati gwe gw'ogenda kuwandika mawulire gange. Full stop, your appointment njifunye. Najifunira. Era nze nali head of presidential press unit.